njagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera nze Sega wa Murashid. Minister Mary Godet Kitutu onaku olwaleero ateereddwa ku kakalu ka kkooti akabukadde 10 aweereddwa bail. Abasobodde okubeera nga bamweyimirira akubaddeko omubaka ow'abakadde amanyikiddwa nga Dominic Gidudu nokubeerako Godfrey Wakali ono wa Butitu County nokubeerako n'omulala amanyikiddwa nga Peter Werike ono wa Bubulo West kosa ne Grigori Mafabi bageze masino okubeeranga bamweyimirira ateereddwa wakaluka kkooti mukadde 10. Kale looya wamanyikiddwa nga Jude Byabakama yageze maaso n'okubeera nga alwana olw'ensonga nti luli eri baagenda maaso n'okubeera nga basaba bail omulamuzi n'agibamma paka olunaku olwaleero bwe beekozeemu omulimu era n'agibawa. Kati tugendeko saidi za wali Bwaise Katogo. Enonono waliwo muna Kenya agenze maso n'okubeera nga atondoka nafa ono nga ye Samson Omondi myaka 45 egy'obukulu. Kati ono nga tannatondoka kufa kigambibwa okuba nti abadde talina kifo kya nkalakkalira wasanga nga waabuyiwa. Kati yabadde ava mu loogi era loogi ze yabadde avaamu ze zaakavuma awe Bwaise. Era ng'omu ku bakozi abakolawo ye Peace tusugwire watusungwire ayagenze maaso n'okubeera nga annyonnyola n'agamba nti omwami ono bwakedde ku makya n'ajja ku kawunta n'amugamba mpaayo 12 era bwatyo n'azimuwa. Yagenze okuddamu okuwulira nga kigo era bye yazzeemu okutegeera nga bamugamba nti omwami Samson Omondi afudde. Kati defense amanyikiddwa nga Abe Mwanje yagambye nti nno kya makulu nnyo abantu abalina loogi okubeera nga baregisitalinga abantu ababeera bazze otegeere ebimukwatako avaawa yaani ennamba ye ey'essimu. Munnange kisobola okuyambira ddala singa abeera afunye obuzibu mumanya musobola okubeera nga mutandikira bigambo bya defense. Ate ye ssentebe w'ekitundu kyamanyikiddwa nga David Luzindana yagambye nti nno omuntu yenenene kyalibadde ky'amakulu nnyo bw'abeera ng'atambula n'atambula n'ebimwogerako agamba ne adde atambudde Munnansi wa Kenya naye ng'ate talina kyonna kimu kimwogerako. Kati nno nno byebyo eyabadde saidize eyo Bwaise Katogo nga Samson Omondi myaka 45 atondoka nagwa wansi nafa. Wabaddewo bagamba yasoose kubasaba amazzi, amazzi tegaabaddewo kwe kusalawo bamugulire kasooda. Mu kunywa kasooda yakanyweddeko emirundi 2 n'assa ogw'enkomerero. Kitalo nnyo, kitalo ddala olw'embeera eyo eyaguddeyo sides eyo. Nze Sega wa Murashid.